Ogambo cha Jennifer sister nkulamu siza. Sister ochimanyi nti erinya lyange lyafulumidde mu bantu mbosimanyi ababika presidenti. Nalabi mkanda wale elimeza ya tutambia kafulumiga tesu gaba furufiga takula kaku vidi. Nze nkoteze video. Ete nganchazi kula. Kubakati nze edimeza ya ndani kanto okuvuma okutyobola okubika president nganze ng'omuntu nga ndi muwagizi wa president Museveni gona gwenkubye guli muno wa president. It is the final channel B in the north. Omunaku olwaleero katutandikire ku katengo nentya n'okutya natidde n'okutya bannaabe akatengo mwangamba dazanero olina akatengo naye akatengo mugenda kawulira. Olwensonga, President Museveni yavaayo n'agamba abaamubika security egezeeko okubafuna era abamu baakwatibwa. Woba wabika, oba wakomentinga, oba wakola ki bakunoonya. Dani Magic agambye atya, guno gwe ngubye se gwe mbadde noonya, naye ate ke ngufunye ka ngubawe. Edi Mezaya, mwena mumumanyi. Yagamba bannaye Bobi Wine kwafira. Edi Mezaya akatengo kamwogeza ebintu. Waliwo voice note jenguddeko. Ng'abadde agiweereza full figure amugamba munnaye gwamanyi. Gwamanyi bwenjagala President Museveni. Naye inze President Museveni. Wati mwogerera kamubawe. Ogambo cha Jennifer sister nkulamu siza. Sister ochimanyi nti erinya lyange lyafulumidde mu bantu mbosimanyi ababika president nentya n'okutya natidde n'okutya bannaabe nti ekitegeeza abantu bangi babasibira obwereere mbadde nze mbiwulira buwulizi nga ndowooza nti president government bagikola ki bagiwaayiriza kuba kati nze Edi Mezaya ntandika nti okuvuma okutyoboola okubika president nga nze ng'omuntu nga ndi muwagizi wa president Museveni era ababloggers bonna abali eno e Bulaaya bagamba nti nze ndi mbega waabwe kuba sikkiriza genene bye bakola sikomentingangako ku post ya muntu yenna nga abika president sikolangako ku video oba audio era sikolangako ku post naye maama neewuunyiza na byafulumidde mu bukedde naye obulamu bugamba ki nkulaba ekintu okirina mu ttaano abantu bonna wabasirisa bayisimaneeri simanyi basibaaga baani bonna wabasirisa oli mu kintu ddiya fulufiga n'agamba munnaaye fulufiga byayogedde sisobola byogera naye tebibadde byangu nnyo eri bakadaama n'abo bonna babuloga abazze nga bavuma omukulembeze kankuwe fulufiga nga babugumye babadde wano nga bamubika nga bamuvuma ate kati bijejemba tetwamuvumako tetwakwaki ntaddewo miliyoni 10 mu tikyalumbuye nga babugume nakati babike musajja omukulu n'oyo asaamya ne biikadaama biri ebinyogo g'amabeere tebirina basajja byajjula enziku yabiruma paka mu makundi biri eri binyogo emiwaato gyonna byonna binyogoga obusolo ne muvuma omukulembeze w'eggwanga ne mutuka okumubika kati bijejemba biri amazibi booganyini bibulire kwekubira mpi biikadaama n'oba ne following ya biikadaama bidyeri byanyogogo obwongo bwataraga bwayika windows byata njagala nkubulya muganda wange teri muntu ali mungereza na kyansinga kino nkikuddamu kabeere omuntu yenna ng'ali mungereza nga nengege gyolya ya myezi mwala mu firiji enyama gyolya ya mwaka mulamba eri mu firiji nze ndi ku bintu ebiri fresh mu uganda ndya ebungereza teri muntu asobola kuteeka dola 13 ku akawunti ye ze miliyoni 10 wano nzikwatabuka sinengera mu bana nezisaasanya nenkiringa kati abombaga zaki ezo nsinzaga naye nebidda ku mukulembeza gwanga nebivuma ani yabigamba okugendayo ani yabitikka ani yabiragira tewali yabiragira wali bwongo baba binafukulowooza nti zire nsi zezirina sente babagenda balowooza nti ogende bweru kuiga sente ogende bweru mbu sente olonda nonde mbuzira sente bakola nkole sente tebasabiriza nsabiriza sente batonda nonde sente bakola nkole ne wano mu uganda tukoleddewo ne tugaggawala ne babigenda biwumpuguma ne birinnya bbaasi babigyemu byaleka baale ne babireeta wano ne babikuŋŋanya mu biyumba ne batuuka okubitwala babigyeka baale mu nsozi nabigyeka yebundi bujjo nabigyeka sese nabiteeka mu kiyumba babitwala ku yapo nabiteeka mu bbaasi nabiteeka mu nnyonyi nebidda mu nnyonyi ne bikuba enduulu biraba nga biri mu bbaasi banga biri mu kalita bbaasi ne bisesema ne bizza obwenkulumu ne biboga enyonyi wakira bweyabaka ne biŋŋaŋŋala ne byefuyirafuyira ne bibajjagalira omu gwe tolinnyanga
nyonyi ya raisi nebi yeviana olinyote mayo kanana ngogenza kwa za suwani nyo zambo ticha ticha lumbu ya ticha mburumbu ya ticha lumbu ya guri ya muwata kwa nyuma na yale ya yale mererua adeo kubwanga ngusa yale mererua chofura biti okuda wano bide obyozo sawa ntuti bide yabula ya viko lambo vina kabina tebina kabina budi mumbu ini poti bie wamba isi ya viku wako kata visula mu toilet those stupid people idiots ne mubi kwa mkule mbeze kati mula jana mugume mutadawe milioni milioni what do you mean by milioni uli wateka we milioni kati mbato tadeo satu obadobi yogera wano wali debi gambo yu nono musajia wa wanaika amalusu wa yogera wanda amalusu abadavu mamuzayi uli kasera ena ina wanda kaza amalusu mbu wana wa mulari hati katia hii debi gambo yu simu vana ko simu vika nako muje ya katambi I have my lawyer no sense to inacho ane wosa to ina of my president dini ingo mutu ntabe nabitu nango mwengu awa bagenda biku ata oyagarobato yagala ate runa gulwa tandisebu tandis na ye wali wa musajia kwa baita penge penge yere roro akakasizanti tali da Uganda tali da Uganda nga President Museveni yaliko ensonga ya gamba chimanyi penge penga za yogira mbu ye tali da Uganda nga President Museveni yaliko so penge penge ye akatengo tekamulide kubali nobu tuzebwe Swedeni na gamba banai nze ndi Swedeni eno sirivayo nevijia ya bireka ya vieso nyua kankwe penge penge naka tabike naba kwa mkulembeze we guanga of course mkulembeze wa guanga katika Museveni ya liko wadisi ya ronde wa na hili akatambi kumu ndwe yeteka wa mkulembele guanga ngati ya ronde wa omusajyo yeteka wa kubeda anga afuge guanga tengati ya ronde wa bangu ya baka lulu uyu mkulembeze ya liko kubaita President Museveni today aina katambike ya kula nagamba ine chode chagalo kwa sasa social media nagamba chode chagalo kwa sasa social media is full of idiots timani idiots abamo vika blabla nena agamba agenda kudumira security mbwe agamba agenda kudumira security mbwe sawa kabantu ba security akali mkabondo ka security kwa tenu mbitu kapiteke mkola katambike okulubela nga kaso ulo kulirocating abantu abogera waba sindika obubaka wanda wabela bali nja baba kwati babazi babasibe obaba badina usingo kubadina usinga kitegeza ati okubajja ko obutuze wali kimusajja mugeza maiti abamu kubana abantu abali ebulaya bali no obutuze mto nzo kosa wino obutuze kwe Sweden I know obutuze kwe UK I know obutuze kwe Turkey I know obutuze kwa chikati bonga abakuzi bachimanyi cho omuntu oyo chamulira ko buvunanizibwa obulira ko buvunanizibwa nga ze munsi yo Nziyate chobo vino kubangu mugamba tukwa mesa zirobo mjuwete kako kubangu mugamba wawoza omuozisi Chiri ya kutula mwuseno jabe ila mkubole de mutuze Tacha asukula mwule iteyo Kati wanwewe mwuse waga mamu indi na mwusi Ngo mkule mbese umugezi Kati hiya tege ila chumuli mwa abantu mwota sokola kuzi zolwe nsonga Uwende bali no mvuna aliziwa wano Uwende bali no mtuze wano Kibati asukula kunda wabula okunja konga besi Siri wazane baderi au bangu bakufumbika wevu No bafuna. Kakati nakoze tega mutima ita denounce. Musabe nagama mu otherwise we shall denounce them. Kicha tegeza okubajja ko obutuze nga guto chali mu na Uganda. Musabe nja abategeza nti okubajja ko obutuze nga to chali mu na Uganda. Wano? Tuwasizo okunsesa. Kati zenga ze tenge nadi kide kulisti Mukwaga matwari kwa mkule mbeze we mwanga musebe Intera wa tunonya Ononye ze mwancho omuntu esi gwe taronda That is a joke Onondo tia Oho gambo tia jogenda kunja pengo mkwati Ngabana yugena tebakulonda Ononye za ononye za mchitichi Mbibi wangi wangama zina nonya Awopuli liza kuhomu kutuba mwuronda Mankuli tuweja Sinesi ya mwuronda Gununya ngani Ununya ngani Presidenti ere kiti ensemu mani Gununya mchitichi You want to denounce bloggers Nada biyo mbukisiti kweli Mbukongano zikeko mtuze mwe Uganda Inze no nesi ni Museveni nani wa jajani wa salopa siwa ndaba manikidua Nekwa ya kena ukunzi jako mutuze kwa Uganda Sima ina jajia wa jari Nekwa jota muse yange za azali mwa Uganda Nekulire zana Nekwa na wanele zana Nekwa na angili ya jabu tewa chariba na Uganda
Sima nina majajawo jibali Museveni. Ukwa chenza zari beza nungambe mbogena kundi na usingo zijo kubutuzi. Are you joking? Wizo kuboli wa jema, wizo kuboli wa FDC. Zoba kuboli no baba mbogena kubira simple. Simple. Chenda nalo baga machilisimu. Ara singa kumwe bineruli le buta iso kubira biba jie kumwe la mwa. Bita iso kubira nga biba ugula ugula. Neka kubuzi. Kemula vanti no. Boy, the video never said about Gamba Bituf. I can't do it after the scenes in Capulida. What are you going to know? Yaman to Tibakovis. Oh, I'm said Yamulim said Yamuzi. Who are working in you know who will be saying Gamma of Fantibakon and say Gokufa? I got to rather put them reality. This is why it's never Gamba said Yabarwana over Nenda. Because he's a good man in the world. Suma Toka. I'm assassin. Get Mugama tomorrow and it away. Tuwasuma tuka amasasi. Ate nocha nyo omundu akutese omu mwanja akubise. Nenga teni lakute sense uchari u. Wawo osingo kula makulu. Osinga kula makulu nga bakubise notafa. Obo osinga kula makulu nga singo fili dedana. Tufu guwachi mwana. Tufu guwachi. Nchazi kula nzikole demia kakumira nwane ya mna Uganda wa wansikiri agenda kuhunku atako wano. Akatiba kalika mungu tuwana sasi. Toto ndamuna tuga mamu ugeenda tulira. Sima nyimbo sima ugeenda tuku watu kusimu tutuwa ima nyo tuzewa. Gendo tise tisaba anabo sebo. Tisaba anabo sebo yesi ya kuyo ndamuna tuli imbali. Sende zi kwata sakura tutakumu na matuga unye zosu kwata zuwa banaba achirumira. Kwata sende zuwa banaba kauma. Zuwa banaba muzata. Bagenda kulia sende zo mbulaya tuyo nacho unizaku kula wano. Kati wata kisiko kuteka musila abandu. Mwete mwete gila kakonyo kano kaliku. Oka anga pengo kona video yonje omunonya. Oba anga directi la kanza komenti inga kuu. Ndiya komenti inga kuu. Ewa jangere mwena kuhuli na jina hawa komenti ya kubitubi hawa na abasajia. Baka wena Facebook yonje olininda wa. Niba kunonya niba kusiva. Palo wabuza pengo noti na miugana. Siso wala kutu na miugana kone sile ni okube na nge mbogu tuuse na gamba si na Uganda. Wewe zibu vya angi. Siso wala kutu na Uganda. Kwenye ngomisajyo ya kutu Sisobo ni nakonda na era bobo sura mwenye nakonda niingize kamumbasa mtulingize mumbasa na bako mewa kama musimani eri joma bizika bizika kwa mkoka rituala rituala vino vini mina museme nobo uliko ya gala nyombo sura penge nenda kunde yonkwati tui nevi jamige na mkoko wangenda ya visenda senda nda vili eri tuka mkoka mewe tuwazi ka mkoka visenda senda nda yonk ya kweze ni nesele sese ulo mbizima sicha asobo na kunda tenke no kuwa mabu sete mbizimbe nibi na makondi nibi na kondi ya timuli na gamba mkoka risende arituali wikino na kwe tuziku. Mugojo jeno mnoje, jango mnoje. Na hiyo kutina chungina kungu, kungina kungu wa mkubi sasa. Tiyo, we have lost Ugandan zingomere mwe looking for bloggers. Stop joking, please. Tego na kwe mkobi ya guli munoru. Hey, guno kwe mkobi ya guli mudrimo line ira. Nyonga na kujo kiza. The Dreamline Pictures iwa kafuru wakube vifana nyevyo murembe. Dreamline Pictures iwa kafuru wakube vifana nyevyo murembe. Genda yo. Olabenga oba waku senta abasajja abo kuba bateeka munnyo okulaba ngofuna amawulire gano. Omukulu Mugisha nkutumiddeko nnyo. Era ne nkujukiza nti Garden Grove buddo. Garden Grove College buddo. Essomero eryo nalyo genda yongo okusoma kuzeemu gwewe nali mu secondary. Osobola okufuna ekyegasa mu byensoma. Final channel endowooza yo yezimba omukutu oba yezimba ebirowoozo byaffe. Komenti inga laiki inga sheyari inga. Nyongero baji kiza wanaye. Mbade nabula lwa chintu cha senyiga mukambwe. Senyiga mukambwe yali ansarako. Chitufu. Wikisi biri ne chitundu. Nga siri kumpeo lwa senyiga mukambwe. Na ye katonda wa manyi antasiza. At least nchari wo. Nchari wo. Kukubiriza yambala masikio. Gobele na mateka gawa sawo. Era. Bofuna mwe nkenyerayo. Na wanaye obulwadde buno. Bala ganti 93% of people abafuna obulwadde buno baona. So wofuna obulwadde tewera likira nnyo. Funa medical attention. Amangu eddala abamu babwegaana n'amalirizanga azikidde. Tekikuyamba kwegaana kiriza nti obulwadde obufunye ofuna obujjanjabi. Ekirungi buno obufuna basobola okujjanjaba amangu n'owona Katonda nga akutereddemu. Nga weberedemu nawe. Webereremu yambala masiki goberera amateeka. Mwebale nyo avansabida na komyeho ni kugamba antiku. The final channel tuchariwo. It is the final channel be in the know. I'm out.